Amanya gange nze Alex Tango okuva ku Tango Creations Limited. Era nga olunaku lwa leero tugenda kuyiga engeri gye tukyusaamu omuzindaalo gw'essimu oba gwe tuyita loudspeaker ng'essimu yaffe omuzindaalo gwonoonese ey'amapeesa. Eno essimu yaffe gye tugenda okukyusa omuzindaalo gwe tuyita loudspeaker oba omuzindaalo ogwogera ennyo, nga bino wammanga bye tugenda okwetaaga mu kukanika essimu yaffe. Tujja kwetaaga akasumulula okusumulula emisumaali, tujja kwetaaga akuuma we tunaateeka emisumaali gyaffe, tujja kwetaaga omuzindaalo omupya gwe tugenda okukozesa ku muzindaalo gwaffe, tujja kwetaaga olwala olukole oba oluli artificial mu kukola ki mu kusumulula essimu yaffe oba ogyabulizaamu, tujja kwetaaga mita okusobola okupima omuzindaalo gwaffe oba gukola oba tegukola, tujja kwetaaga gaani yaffe newankubadde tugenda kukozesa ku kyuma kyaffe kino naye nga oba olina gaani zaffe ziri endala nazo zikola bulungi, so tujja kwetaaga gaani yaffe nga tugenda kukola omulimu bwe gutyo. Ekisooka tusooka nsumulula essimu ng'omaliriza okubusumulula ojja kufuna olwala lwaffe luli olukole osobole okwabuluza mpola mpola. Ng'omaliriza okugibikula era ojja kakozesa munda okusobola okuba ng'okabikula bulungi munda mpola mpola. Ebikola mpola essimu yaffe guno gwe muzindaalo gwaffe nga bw'ogulaba, era nga gwe guno gufudde era nga tugenda gujjako tuteekeko omulala, era nga guno gwolaba wano gwe tugenda okukozesa nga mupya nga bw'ogulaba wano, era nga oba ogenda gukozesa nagwo osooka n'ogyako akantu kano. Mita yaffe awo bwe tugireetera okumanya omuzindaalo omupya gwe tugenda okussaako oba mulamu oba si mulamu. Ng'ogenda okupima omuzindaalo gwaffe omakinga sure nti engeri omuzindaalo gye guba nti guyisaamu mita yaffe ogiteeka mu continuity oba mu buzz kye tuyita ewakola sound ku mita yaffe, kubanga ewakola sound ku mita yaffe we wano, era nga oba olina okutesitinga olabe oba sound ekola bulungi. Bw'eba tekola ng'ogitereeza, era ky'ojja okukola ojja kuddira waya yaffe enzirugavu ogiteeke ku kawaya akaddugavu aka mita, era n'akamyufu okateeke ku kamyufu. Omuzindaalo guba nga mulamu gulina okukola sound nga bw'olaba, ekyo kiraga nti omuzindaalo gwaffe gwe tugenda okukozesa mulamu. Ojja kukwata gaani yaffe eba ebugumye bulungi, okwate omuzindaalo gwaffe mpola mpola otuuze kawaya akasooka n'akookubiri osobole okuba ng'oggyako bulungi omuzindaalo gwaffe. Kati tuzzaako omuzindaalo gwaffe guno omupya era nga bw'olaba, era olina okuba ng'oli mwegendereza ozzaako waya yaffe esooka bulungi nnyo, era n'okwata ne waya yaffe ey'okubiri n'ogizzaako bulungi nnyo nga bw'olaba.
awo omuzindalo gwaffe oba omaze oguzzaako nga kituddako kugutesitinga. Kyoba olina okukola ebintu bye wasembyeyo okuggyako birina okuzzaako era nga bw'olaba. Era ne tugenda okutesitinga tulabe sound yaffe oba ekola bulungi. Omuzindalo gwaffe gukola bulungi nga owulidde sound eyo, kitegeeza nti mulimu gwaffe gukoze bulungi nnyo. N'olyoka oddamu n'ogisiba. Wamaliriza buli kimu okugisibamu emisumaali, oddamu n'ogitesitinga omulundi ogusembeddeyo ddala oba ogusembayo, kakasize ddala nti buli kimu okikoze bulungi. Essimu yaffe ekoze bulungi era wossaako leediyo giwulire eyogera bulungi, awo omulimu gwaffe guba guwedde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.